Ebintu bingi ebirungi ebikoledde gavumenti ya NRM bukyekwata nkasi mu mwaka gw'1986. Ebisinga birabwako, bino bireesewo enkulaakulana ey'omuggundu, bikyusizza embeera y'abannansi, biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo. Gw'okoze otya okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana? Tuyengeko mu pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku 2:00 ez'akawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno. Pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku Star TV, nze Kalondoozi n'omukyala Joy Kyakabaale. Okay, kale nkwaniriza ku mukutu Star TV era njagala okwebaza emirimu gy'okoze okuva obwenkya n'okutuuka eno. Essaawa ziri 3 ez'ekiro kyaleero, essaawa ziri 2 ez'ekiro kyaleero, tuli ku lutimbe olw'abannansi aboogera olulimi Oluganda. Kakati ebigambo ebyo bye bayita amazima bye tuleeta buli lwa Sande ne tusinziira okwo okutematema emboozi eziba zitambudde wiiki ennamba. Mukkirize nsooke mbeebaze mwenna abava mu mirimu egy'engeri zonna n'abava mu mikolo egy'engeri zonna, mbakulisaayo nnyo. Ate era mukkirize nneebaze nnyo abakuumaddembe abatukuumira eggwanga lino nsonda ku nsonda, bafuba okulaba nga tubeera mu bwerendo eggwanga litambule bulungi. Nze muzukulu wa Mutesa Asiri Bukesa Butambala, Kalondoozi Ssembajjwe Alfred yakwaniriza era akwebaza bwe tutambula. Olwaleero tuzze n'omukyala Joy Kyakabaale okutunuulira wiiki nga bw'ebadde. Kansooke neetondolwa wiiki ewedde, saaliwo n'eriro wendi. Katutambulire awo okusobola okuweereza eggwanga lino. Twalifuula katala nkyala Kyakabaale, nkwaniriza nnyo. Nange so ate nze nali mu studio nze nalikwaniriza kulikayo gy'obadde mwenna abatulaba abatugoberera n'abo abatutumira era ne muba nga mutuwabula mwenna mukola kinene nnyo okufuula kino ekigendererwa kyaffe eky'obuvunaanyizibwa. Twagala okutumira njagala kutandika n'okutumira abantu b'e Namayumba, Budaali Kaalo, ekibiina bakiyita Nzirukiddewa. Abantu abo batulaba nnyo, ate era ekyo ekibiina twagala kukifuula mmodo, tulage ku Bannayuganda abamu nti osobola okubeera ku kyalo n'okyusa embeera z'abatuuze. Bannange mbatumidde nnyo, era mukulike n'oyo munnamu abadde ku kitanda bangambye agenda asuuka kuba ku matu. Tweyongera okukwatagana, olugendo lujja kutwanguyira nga tuli mu kukwataganira awamu. Era twongera okubatumira mwenna mikwano gyaffe abali wonna wonna kuba kati Uganda yonna etulaba. Actually n'ebitundu by'e Rwanda batulaba. Tubaaniriza era tugende mu maaso n'okuyiga. Gwe ne bw'oba owakanya, beera w'owakanye nga w'oli, tokyusa kalimi, tuula. Ekikunyiga gwe ojja kulaba ng'ebigambo by'otwogera oluusi bivuddemu solution. Tuwagala nnyo era tubaniriza. Kkiriza nange namuseeko ku musumba w'ekibiri eyo, erinnya nno ndyerabidde. Nja kulijjukira wakati nga tutambula. Yali ku senti paawo n'avaawo ekyamulaawo n'adda ekibiri eyo. Mwebaza nnyo gy'ali eyo. N'abantu b'e Kasange, nabadde egula e Kasange ku mukolo omuvubuka n'ajja. Taata akulaba nnyo ne mukyala Kyakabaale. Tubeebaza nnyo ab'e Kasange mwenna, kakati omwami alaka yeetegedde alaka kuwali. N'abalala bangi n'abasirikale, in fact abasirikale obasanga ku bitundu eby'enjawulo bya Uganda bagamba Kalondoozi ne mukyala Kyakabaale basunsula ensonga. Yitawo singa wayogedde dda. Tuvudde waawo. Wiiki ebaddemu bingi. Naye kansooke nkukulise wiiki nnamba ombulire ne bw'ogitambuza. Kyekikulu ennyo. Wiiki etambulidde mu ndowooza y'okwagala n'okusonyiwa n'okwenenya. Ng'olwetunulamu biki by'olaba ebiringa ebikulemeddeko ng'ate bitera okubeera nga bivaayo mu kaseera k'otabisuubira, n'okuba nga tweyongera okusaba ekisa ky'okwagala bannaffe, ne tukendeeza okweyagala, ne tugabana kwagala olw'abalala. Yes. Era n'okukola ennyo kubanga ebyo byonna bw'obigatta wamu kufuuka omuntu mulamu mu society, mu banno, era n'ebirala bye tukoze olw'abalala. Kati nga nze nina ebintu bye ngenze ndaba nga ntambula mu makubo, ne ndowooza nti n'abapoliisi baffe abakuumaddembe beetaaga kukeberebwa kubanga nawitinesinga obulabe ewa okaleerwe. Omwami atuuse kuba trafiki oba kutya oba kiki agudde bubi
nze ndi mmotoka oli mu kifo ky'okusitulawo oli amukubye jeke ate amutu nabuka mmotoka neŋŋamba police man omuntu ono nga tonaba kulaba nsobiye sooka olaba obulamu bwe agudde kukola yewo kabina eggumba ly'omugongo ate gwe omuyamuyamdewo ne bodaboda mangu olaba bodaboda naye obulamu bw'omuntu ono tobulaba naye kyanyamba omukulu eyaliwaawo nemugamba taata omwami ono punishment gyafunye emala mumuwe bodaboda agende bambi omwami omwebaza nnyo owekanyanya ku polisi osi n'atomuvuka n'agenda kaakati ate wano enasana ku kapolisi ndoza bwe twayogerako ne wabaawo oba mukama katonda yabikola atya kaakati ne bakolagana n'ate abeewakiso kubanga ndoza babagamba nti muteekawo loadbroker ne mulemezaawo emmotoka awo kaakati n'olwekyo ne bagijjawo kati ne bakomunikatinga n'abeeri nti bano okubalaga nti siffe n'okubuzaabutazio kyebalaba mwe muzikwatire eri kati ekintu kyekimu kyekigenda mu maaso ne bateekawo abantu abali mu civilian bo bebagezaako okukunga emmotoka kaakati bali mabega waabano kweggamba bakifeesi twagala kuddamu kuba mulanga gavumenti yaffe nungi gyetuweereza oluguudo olwo paka busunju tuddemu lutunulwemu olw'abantu okusulanga ku makubo abapaakinze nga tewali nsonga y'amaanyi kubanga n'olugenda kasangati gayaza wonna waliyo ababeerayo naye lwo terukwata naye lwaki oluguudo lwawe nansana wakiso ekiri wali mu butuufu si kya buvunaanyizibwa ate ng'abantu mwabagamba bayi ssaawa ssatu ng'ekibuga bakivuga mubawe ekkubo oba mubagambe bave mu ssaawa ssatu mumaleke bagende batuuke awaka ewaabwe basobole okwetegeka enkeera bajje ate bakulakulanye eggwanga ekibuye wali watya ekibuye awo wonna si wabi kubanga nze awo ntera okuyita n'etabu eri awo kati etabu yeeyo sijja kuginyumyako nnyo kubanga ekyensinga kugyogerako gye bujja kyensega kunyumya kyendabako ekyo kikwatako nnyo kuba mba nkirabye nga konsyensi yange ekirabye kati nga mmanyi nti wakama bange eyo waggulu tebakyagala naye so ate ffe eriiso ly'eggwanga nekyendowooza nti ebitundu ebimu wadde nga wabeerewo abasirikale ababi ng'omukulembeze bw'atera okwogera waliwo abasirikale abarizoninga kuba oluusi batukwata n'onyonnyola olina kuleka n'ogenda ddala nga mukama waabwe naye ate n'osisinka n'omuntu nga wawansi nga mukambwe n'okusinga mukama we ate okutukwata nti tukeereye si ki ekiba ekikulu naye obulabe tebuli kugwatambula kubanga bamanyi nti tolina ky'onoobawa buli ku bodaboda n'emmotoka kati ate bwemuba mwagala emmotoka ne boda zangwe muzireke zangwe kale essaawa etuuke n'ekwata mukwate naye bwe mutandika okuteekawo road broker n'enkola ya ssaawa 11 kati omuntu agenda okuva mu kibuga aveemu saamwena so kati wabeerewo entegeka esinga obulungi tubatumiddeko nnyo abasirikale b'eggwanga muli bakozi balungi tulongooseemu obutono naffe tukola ensobi ne bwe tuli wano ne we ntulidde wano waliwo bye njogedde nga si bituufu ngera mujja bitegeeza bakama bange entereeze so I think kino kya buntu okwekolako checks I think twagala nnyo okubeebaza CPS mwebale kukola bulungi n'ekibuyawo n'ebitundu ebirala by'eggwanga buli lwetwogera mubaako kye mu revamping okulongoosa wiiki eno gye tumazeeko ebaddemu amawulire mangi naye nga tugitandika mwalimu eggulire eddene erya ebyobulambuzi bye twatwala mu ggwanga erya amawanga ga Buwalabu omukulembeze w'eggwanga n'atambula ne ttiimu nnene okugenda okwolesa Uganda kyerina naye amawulire gaagenda okumalako entandikwa ya wiiki ng'ebigambo ebisinga okuba ebikulu ntuswadde nnyo tewali kyetulaga ffe ng'eggwanga tuyinza kulaga ki bannaffe bali era twatwala ki twali bakusatu mukolesa ebibi twali mukolesa ki omanyi bw'oba kwita okwolesa oyolesa ky'olina ate leka nkubuulire nno mwattu buli lw'obeera nga weenyooma onyooma bwongo obwo kubanga buli ekifaananyi ky'olina ekyo ky'okuba abantu gy'oli akutwa n'eggwanga lyo si gye kiri naye gwe ky'oli so twali bakusatu bwe tosobola kulaba nti ddala ddala ekyaliwo naffe twaliwo ekyo kyokka tekisobola kumala okubeerawo bubeezi okubeerawo first and foremost nakyo kisoka okukiika okukiika ekyokubiri twafuna bizinesi ekyebizinesi era ne bizinesi nazo twali tuzeeta kandi n'ekirala twamanyika mu ngeri gwe gy'otamanyi kubanga baaliwo n'abaatulaba n'ebyakolebwa byonna ffe tuli obumanyize ntera kulaba bamupiira oli ali mu ggoolo asamba atuuyana gw'oli wali kasozi naye ogenda n'omugandi gwe lwaki osambye bubiketi wali badde okola bwoti ng'oli ku mumwa gw'osambisa bwe buzibu bwaffe bannayuganda tukozesa omumwa okusinga emikono ate ng'ebigambo by'amagezi bigamba
nti munali yanga muntu uyo za mwetegeza tunakola nga ani akuwa manya agasamba ate olya samba gwazi kulaba omwagizi kuba yakusasula budget ya feje mwakute parliament ne basizawo sente nawagira yali badde atafayo kuwagira omuntu okumuzamu amanya kubanga ne bwompa sente ne bwa babana abo betuzadde abo Luganda bandaba omwana najja ne reporting agudde nogamba kyana gboli kisiru oloze tamwe jaja kuba tagwira ddala niwe mugandi tufayo tulabe biwagudde kiki oje kuterera tulabe kanyongere munange ndabo bamfune ngeje coachinga mu katulabe byendya oba we buvunanyizibwa obo nebikwetorode bikutawanya nonyereze ensonga lwacho no mwana tayita niye to mukondeminga don't condemn your nation because we condemning egwangali oli kumukwe condemn oli salira omusango kubanga ejo genda ngate tuliwo bajja ganti ye Uganda je bali bagamba we wati nga nawo oli wali kanole chonze ndoza iyo kali chambi atera tetandikide ku kondeminga gwanga newe tuli wano omuchara inzo kutula kubawe na musense bulabwati akakasajja jowerabo yali akafumbirwa itakala bandiki ntikasajja no sango omuntu aina muganda we mugaga anti hoyo tombuli ya kisirani kandoza muli no uzibu it's a complex sokati Uganda twaliyo atinzi na una byana we are proud ukulawa nga nafe tuli ku map ya abantu abalabo nafe abanne Uganda betala mu magomesi mu bitenji ninda banga bwogera bageza ko expressing Uganda chechi ninda bo mukulemeze uganga atambula nga nabo walabo bamugoba bugobi nga atambula nduza nga bagamba ndi ono goba ito mukadde bulijjo ninda bila dranga buli muntu ali aina moral mchaya cha kabale obusubuzi bwetugenda mu nga tukolera mu deficit butuyamba butya kichenyigeza ko kogera ndibuli ebisere bisinga bwetugenda mu bintu nga bino ya promotions budget je tukozesa nene nnyo kusinga bitutwalayo kirizo bagana abana ne bagenda ngenjale batta wana babadde babaino kole bintu bigenda katale tebafunye buvujulizi choka abagenze nga bebanji minister gundi na atambula nabantu munana ngakuliko na abachala abalabirizi manye nti tubadde mu covid banga deni tubadde kutambula ate buli ministry elina travel ina budget yayo kati badembe okutambula kubanga bagala kubera nga bali exposed bagala kuongera ku kibamanyi nechebo ino kumanya fomulimu gwaffe tetuzze tujja mu studio muno kujajinga twali badde tujja ku encouraging abanna Uganda nze ndaba ebiseera ebisinga tujajinga banna Uganda bannaffe tubeera mu kujajinga bannaffe gundi ate gundi kati ffe tulirooza ki kutulirooza ddi ebirungi bye tulina ng'ebibi bye bikulembera buli wala omuntu omwetu mulabye tayinako mulungi naye enjala lwaki togera n'ekyo kyolabye ekirungi kyolabye lwaki olina kulaba ki embaliga kasitos wano feso olabye nga nayo nno kulembeza ekirungi naye gwonoonya kibi buli kiseera ekyo kirwadde nakyo kimu ku bulwadde I think kiyina abnormality ku mawanga buli ggwanga lirina obuzibu Uganda erina ekyo ekizibu omwemukyakya kabule katono nyo nga nva kweyo ensonga nze neegomba nnyo omugenzi Magufuli enkola ye y'emirimu yalinga takkiriza atali mukugu kugenda kwogera bya kikugu tugenze mbyo busubuze leka tuleke abakugu abo bagende so si buli omu kukwata nnyonyi kugenda n'omukulembeze natuuka n'okugenda mu eri kati omukulembeze yagendera mu kifaananyi kiyaawo kumukwolesa naye tumwolesa omukulembeze ogwanga omulaba yennyini abantu abajja mu mawanga gava walala baagala kulaba mukulembeze eki kubanga bikwatagana ne security ne confidence y'omukulembeze ogwanga kubanga bawulira biwulire bamumwono na ku Facebook ne mwogera bino ne mwogera bino kakati bwabera wali so yagenda kwerongosa eri bana Uganda bali eyo no taina kwerongosa kubanga biyamaliramu omanyi president we gwanga is the fountain of honor omukulembeze gwanga cheche tuinanga ekyo bugagga president Museveni kya bugagga kya Uganda era wenjogerera tumanyiddwa nnyo gine emyaka 3 mu 5 naye tebamanyi gwe tebamanyi kati okugenda yo awa morale abagenze naye abakozi n'okusinkana aba president n'abatwa abebitibwa jukira mwemanyi timuli corrupt kati bwe mugenze kusaininga bidili mugenze n'okusaininga enjawulo ate yakyogera ko kema bega wali eri wabawe engeri by the way yakyogerako n'agamba nti oluusi mutena okuscaringa we ba investors kati yeka agenda atule nabo bute bukolokolo wetwamutuusa wetwamutuusaawo awo nkitegeera singa yali president mulala n'aga nti aa kambira benga tabira maybe singa tetuli na wana kitufu okola kwe okola ennyo twali badde tukyebaliza n'okwewaayo ennyo
So echo kukora nyo na kwe wayo. Kukora nyo na kwe wayo. So sikuete kwa mbutara. Ati mbutara chi president ya gara mbutara chi. President Museveni mbutara chi waya gara. Chichi atarabie. Teyakeera tiyava mugulu na agwa. Ya struggleinga. Kule mbeze walimu teyakeera mbukezi kali kapapula ni wamuronda. Ya kwate mundu nanunule gwanga from zero. Na litandika paka wanuwe. Economically, socially, physically, wanuwe tuli, even spiritually. Yes. Kubanga na madini kukaukaka kugamanti ya bawe dembo kusinza. Tira. Kanino lecho, tukirize tugane, onumwami, tumuinanga chilabo. Nze sagara nyoko kulimba bongo wangi. Kubanga ye capital jenina. Buliwenda wa mtu wabili negative, nangi mfuka negative. Kubanga nze nchilewo kogela na abantu. Nomulaba, nomunga hii wa chikola business ya, nutigundi ya chikola na agua. Waliwa manyi ndaba yeye mtu. Mkugwa business yeye ndaba yeye mtu jiapula ingo jimanyi. Gwenawe kuzese hiyo jiola ba, uja kubangu okola. Okay. Kanolecho tulekera ukuberanga tutamblanga abantabe ndo uze mtu. Tuli indiga. Tuli independent mind zafe, zi independent. Na ye muziteke mu, kumuziteke mu, embera yokubanga muri positive kubuli chintu. So that buli chintu chikwateko ekire mera kongo ogenda necho. Ne kakati abachayi M7 miyaka 3 musa mutano taliwo. Bwana malana ngero kitotere ko buchayi we miyaka ana. Yebwa malana mwetano. Bibuzo bina bigende oliyo. Ne muze miyaka jo wangalide chi. Ngori mu struggling na musajja go atakumanyi atamanyani atamwagala. You know, so ndoza buli muntu singa yali badde akirabe ekyo. Nze ndaba kyali badde kisinga. Ate omuntu watambuza obukyayi tawangala. Bebafa endwadde ziri complicated. Gundi zino mental problems ziva ku ekyo. Bino amnesia. Bino ne cancer. Endwadde zisinga ziva toxins oyo w'obusungu ajira nakka mu mubiri. N'abako byayonoona n'akutaataganya obulamu. So kati nze ndoza tuddeyo ku attitude eri ey'okumanya nti okwagala. Chimu kubula mkuwa boya gala, chiva mugwe, ati chiva mugwe nga chisasa nene kubala. Mchacha kabali. Otherwise, President Museveni akulikeyo ayoge yoge. Mchacha kabali. Na wangendamu ena. Soko lindo okumuwa zayoza. Tuchituwa nitu President Museveni, ezimu kusongezi mtu wale bulaya, kukome yomiti majiaba nansaba likuche. Kubanga ya malirize ila, inakochi haba sudemu, nsao, ina rubaro mugabi, rubare wesi mkodo. Chichamu tuwala kone bulaya, ezimu kusonga. No, kakati ye, abuasanga abantunga waine chilozo, nga chizimba. Yero mugezi bwaba kalondozi wenyingire wongo runde nkoko ngalina idea agenda byinzo kongerezako kyenkola ngatoyi nobusobozi ngatoyi nobusobozi ngo ine meme gabe sadaka kakati bwabanga asanze ngaba bana bali yewe bamulaga ka proposal atinga nabo bana Uganda nawo ngaba ino bamanyi nti yes president wafaze yes wachita bawa ukibuzi zanz ngamba nti tunulira omuntu obaga babatagaba aliyeso wani eji yemu kati omanye nti sowani endala zonna bwe zisulawo gaba mawolo. Ikanabalala bazigye. Okay. Kubanga enkya ate waliwo emmere endala. Okay, nga tumaliriza. Gwe mu ndaba ye y'ebintu katono nnyo. Uganda esobola kutunda ki katale k'ensi yonna. Yonna. Nga ki? Byonna bye tulina wano. Byonna. Gwe by'omanyi by'olya. Gwe by'omanyi n'ebi greens by'olaba mu kibira embuzi buli kyendyako kyonna. Singa wabawo mugezigezi akikolamu eddagala. Buli ky'olaba kyonna. Tulina obugagga obukyali virgini bungi. Njagala nkulage scenario. Ng'olaba ngenda kukozesa ekigambo kino mujja kunsonyiwa abandaba. Naye spam. Nkwaso. Kabaka tuzi tuli kajiko. Tutonanya naye gw'oyinza okulaba mu muntu. Nasoka agali. Naye omuntu aba talimu. Kati Uganda bweri. Buli kintu kyonna mwe kiri. Naye amasa gachiraba tetu. Nebo wabango inagwe cholabie. Abakiswa mako banji. Tewale agala kulaba. Umutonza abombo naba labu nani baswami la kubi. Kulibi ya atonzi. So nga tena uwoli, olinacho solo kulaba. Nira nechivamu ichi nene, nechivamu ichi unisa. Nechivamu ichi omugaso. Okay. Tubele batonzi. Tubele abantu wa believing ya multiplication. Mukubazamu. Naye katife, bwata andika business ndi kati China. China. Kati chigenda kugwa. Waliwe chigenda kugwa mbisera bino. Ekiyitibwa China ne kusubula. Waliwe chigwa kati gwetani kokubanga osikamu. Okay. Obeke kirache wegattako kiri kireme kutwala. Mutunga guzze kye yakize. Gwe olabe otonda obagwe
okola bye bamaze okukola mu byoyozaamu. Okay. Kale, essimu ngenda kuzita mangu nnyo, sigenda kukkiriza butawa bannaffe kyanya kwogera ku nsonga ezimu. Buli nsonga gye twogerako nga ya mulaka, tugenda bakkirizanga okufuna essimu ng'emu bbiri tugyogere kuba ensonga tetulina nnyingi, tetwetaaga kwogera nsonga nnyingi okusobola okukola olunaku. Songa ezimanyiddwa enkulu weeziri, wiiki tugitambudde ffenna mumanyi bulungi ebitambudde. Kati namba y'essimu tugenda kugiteeka awo. Tusobola okuwuliziganya kubigenda maaso naddala mu pulogulaamu eno ey'amazima. Bw'oba omatidde n'ebyomukyala kya Kabaale, mpulira oba omatidde. Bw'obanga okyalina maaka akakunakuna era otuwabule. Waliwo aliyo? Okay, kangende ku nsonga endala. Bw'abanga essimu agitaddeko ku mukutu, awo tugenda okusinziira okwogera. Kubanga mukyala kya Kabaale ngambye nti abantu bakomplaininga nnyo ku ssimu, baagala nnyo okuyitamu okwogera ko naffe. Katugende ku nsonga endala mukyala kya Kabaale, wiikendi ebaddewo. Y'ensonga y'ameefuga kubanga ebadde nnene. Omulamwa omukulu ogw'ameefuga gwabadde nti nga tusinziira ku mirembe gye tulina mu ggwanga lino, tukikozese ng'emirandira ekigenda okutuyamba okuzimba enkulaakulana. Nti tukozese emirembe okweyongerako. Ekibuuzo ne kijja ekinene ekitandikira ku ekyo ng'omulamwa. Emirembe gifuuse tulo oba kubanga lwafuuka oluyimba. Kansooke nkwata amasimu. Kale, halo? Halo? Ini dimumpe, halo? Halo? Wangi munnange, banyongere ku sound. Halo. Kale munnange webale kutulaba. Ini dibanyongere ku sound. Mwebale kutulaba. Oh, nga sikuulira bulungi. Arondondoza tweyongereyo. Mukyala kya Kabaale, omulamwa ogwo gwe gwabaddewo nti emirembe ebeere entabiro oboolyawo y'enkulaakulana okusinza ku Uganda nga bwetuuse. Tukyasobola okwogera ku mirembe nti gisobola tuyamba okweyongerayo. Actually, I want to change my name, but watch it again. I don't know about this, but I want to buy a complete of Chimbrich Gambo Emirembe. Emirembe, you are Gamba. You made your wongo. What you? You made your wongo. Category Vacum, remember your domain? Hello? Hello? Wangi Munang? Hello? Simanyi ki tabu kyeri ku masimu naye nga tujja kutambula mpola mpola. Katusoke tuwumulemuke. Kakati. Katweyongereyo wano nedda kikangazi izo. Olaba emirembe gino. Bwoba ogera emirembe, gwe sooka weebuuze. Awo w'oli. Waliwo obuliddwako emirembe n'owulira obwongo bwe butabanguka. Obwongo? Obwongo bwo gwe sooka emirembe gyawe awo w'oli. Halo? Wangi taata? Nsiimye nnyo ssebo okunnamusa. Mukulu Kalondoozi kulakatisa nnyo. Nange ssebo. Onosanga omusibolezi aliwa ne Kabuwa. Taata. Mukyala kya Kabaale mwagala nnyo. Oli Kabuwa? Gwe mulundi gwange ogusseeyo okuyita mu TV. Okay. Naye nze ssebo mbuuza kitala kya Kabaale oyo. Gande omwana wa mpenzi kebe. Abantu beebuuza nnyo president. Yaweza emyaka etaano nga waali. Yaweza emyaka kkumi nga waali. Tuli emyaka asatu mu etaano nga waali. Waali kawa okufanya kyakuze nnyo era bamwagala aveeko. Ensonga eyookubiri, twebaza okulaakulana Uganda yaffe era tukwagalisalitya abakagoyo bangi, aleete bayinvesita bangi. Kali, tweyanze nnyo Ssaalongo okuva e Kabwe. Kabwe eyo njagalayo nnyo. Tukomawo tetwongerako. Kati owulidde oyo alinga azzeemu ekibuuzo ky'ombuuziza ky'emirembe. Akulaze ebintu wewabaawo emirembe, ebintu ebigenda mu maaso naawe. Kati emirembe ky'oba omanya nti bw'oba oyagala kwewonya ddalu. Bw'oba oyagala kwewonya bwavu, bw'oba oyagala kwewonya buli kya bulabe, yaniriza emirembe. Soko ddema bigozi ng'akatambi kabadde kanyumya engeri gy'okatandise. Kubanga nkunyonyola. Wali obaddeko awo. Nti wali obaddeko awo ewuwo na mirembe. N'otabulwatabulwa. Obwongo ne butabanguka. Kakati weebuuze ng'eggwanga lyonna teririna mirembe. Mitwe emeka egibagigudde eddalu.
Wanji muna. Dilo mugenda gampo kutuka wena agakowa. Wanji. Hello. Hello. Wanji sebu. Nyebale kusebu. Kale munange, webale kutula bani ono. Hello. Hello sebu. Mugenda sebu. Okay, mukuru mugenda. Wanji sebu. Kale katu muzemu. Wanji sebu mugenda mafa nukumwe mambu wane. Okay. Kale mukuru sebalu ne katusoka tuumuze mukama simu ensonge ne soke ekalire bulungi soke tukomeye ku masimu. So egwanga bwe libulu emirembe mitwe mingi egitabanguka. Wabawo kulaze example ntono. Nti mu makago. Mu makago mirembe bwe gikula kye kibaawo. Kajiwe mirembe gya bwavu nga mulise mulina sente. Atiyo? Kakube kubanga timuina nkolagana. Kakati nino oliokotegere lwaki abakulembeze batu nikiza nyo kumirembe. Bwajima jisa olo kuleta trouble makago. Kati singe gwanga lina tiliba na mirembe. Chechi wawo. Chovola wa tuweta age mirembe kukula kulana. Tuweta age mirembe okubaba lamu. Tuweta age mirembe okubanga na wa tuweta olo de. Ninsezi tuweta olo de. Ziga wana kumirembe ejo. Yeah. Tuweta age mirembe. Okutambuza buli kye wetaaga wetaaga mirembe. So kati abantu ababyogera ababitafuta obawulira politicking. Luyimba lufuse luyimba. Nadyoka dile mirembe ekintu ekiri precious nakiteeka mu ngeri y'endowooza. Omukyacha kabale emyaka 35 bwoba oyimba luyimba lwerumu oba sigwe wekwekutira endingi. Era nkusese. Kiveeko oyogere ku mirembe ogirabe ejo. Singa tegiriiwo. Ebe nebe nebe yoli nati, sinebe yoloza singati biji. Wakati mu mirembe na lemwe kozechi? Biona, kubanga gwe ozali duwa mulembe guno. Kakati gwe tola banti nacho cha magoba gaini ala imo, kuzali wa mulembe guno. Nota wala polio, nota wala measles, nokula. Wano mu Uganda abantu, okuve mirembe jema biga. Jine miaka 35, Uganda ni mu milioni za ana mwemeka. Jina wa genye wange bavude Namibia. Bangamend population yawe milioni biji. Kisoboka? Yes, milioni bili omukyala nga nti kati mbiseera bino babadde bagenze mu milioni emune milioni bili n'ekitundu. Kubanga HIV bwe yajja yatta. Aba bali mu maserengeta ga Africa bafanya. Yes, kati ffe webuuze lwaki tetwafa. Gwebojoga President Museveni n'obukulembeze. Tweberiramu. Tetwali benzi. Tweberiramu. Tweberiramu naye twafuna omukulembeze yayangu amangu okugantu bannange. Obulabe buyingidde eggwanga. Wano COVID tuli mu 13 olwoza bali mu mitwalo siba Africa. Siba zungu, siba chivona. Tulina Katonda wafe. Katonda, anti ne wali wa musamira. Katonda, kati wali wa mugamba Katonda. Aweogede chintu. Inzo kumutegera. Katonda, nze mukugambo, wano mungamba. Wali wente inzo kugera Katonda. Ateri. Tawali Katonda, wetumu watu, tumukoli la mubikolo. Katonda, agulumizi wa mubikolo. Vietula wakati. Wali wa musamira. Of course. Yo, ye mkulembeze uganga. Wali wa mkulembeze uganga. Baba koze sa, manyi Katonda, ina manya manji. Definitely. Erinyali elimu abantu yewele vilo koze sa. Ye Katonda magezi. Hey. His wisdom. Kati bwoba osaba Katonda, mpe motoka. Obanga, maybe nga menti, ensonga ye bannafu. Lwaki omusaba motoka? Musaba magezi agakola sente zigula ki? Ezigule motoka. Katonda mukulembeze nti omwoyo wa Katonda amutuulamu. Nasobola okuprotectinga bannayuganda. Twetaaga nnyo omuntu ng'oyo. Enze President Museveni kye nsinga okumulabamu. Kuba nze ndowooza nti emirembe gino gimpadde eky'okukola. Okay. Mirembe gino kubanga ffe twavira mu struggle, we twakulira, twalina stress nyingi nnyo, twalina obulabe bungi nnyo, twayita mu bintu bingi nnyo, nga twali twetaaga omukulembeze. Mwenga baani ba single mother. Abasinga bonna bannayuganda mu myaka gyange bayinza okubuulira. Nti baayita mu bintu bingi. Ujukira HIV we yajira, yes, yes, twali yes, mu ntalo yes. Z'obutamiini, tewali nnyo kyamaanyi okujjako. Duka, tewali wo kulowooza nnyo. You know? Kati n'okusinza kokati kwaliwo, abantu bakutirangeyo, zikira twagendanga wansi mu nkuluma, kugenda kusinza wansi mu go down. Please, faba kinamu evidence, tukuwulira. Tikati singa teyaliyo Museveni, kuba nti eggwanga linalinawe yalijja, ne tuwona bye twali traumatizations ezatulimu, stress ezatulimu. Actually, neddalo eryatulimu. Ntiisa eyo na. Ntiisa eyo na. Kati mwebuze buzi, ebintu mubiraba bulabi, naye munnange waliwo gye bivudde, waliwo ababisasuddemu omuwendo. Yes.
Kitufu nyecho. Sikyo vola batu tubabulirira mu bana mwe abo mulembe guno. Mulino okwegendereza nti jinzo kubanga fe byatusoka. Kwa baganda waga zikusoka. Nizita kufaa. Nizita kufaa. Ni yako ulawa angoli bulunji tezikusose. Emaliri za inzo kubanga sinzeja kuwa bulunji. Okay. Butai gire kubantu wo. Butai gire kuwa kwetorode. Butai gire kubigambo ya fi. Okay. Kati tuzimbie chigambo mirembe. Nga tuwa gala tuke kuchigambe chikome kerera. Kwa jiabade mirembe. Nge miranda ya jengkula kulana. Kati jengkula kulana chichi. Zengudo chichi. Tola wakati we tuafune mirembe. Kati nze nganze ntandikira kunze ze sagala nyo kulaba kifana nchinene kubanga wendi wanda ge chirala ntikati nze mchacha kabale sodo kusomesa abana nibasoma bo bagwete wote wasoma chimala aha mbona ndabide dalante obutasoma bwange ata abana bange bali nokusoma yes ati ninoko kufuna amaka eh ninoko kufuna amaka nange nimanya nti aa wewao nabandaba Baba wawe ngeri wajaga mchacha kabala bila wali. Ekigambo kubera wali kitegeza jewe kya duka duka. Exactly. Kubanga aduka duka taina wasula. Taina wasula. Nkutegeera. Ekyo kibadde okubanga wabaddewe mirembe. Ne banne Uganda banji abazimbye iyo nayo jogenda. Kubanga nzimbisera byobuto nga waliwo amabati ga white ni nyumba zesubi. Mchacha kabala wali wasobola kubuza nti duka duka akyuse bukyuse imbala. Kubanga duka duka omulira wana enchane gulo. Oli na gamba square miles 5 zonazanga abantu ne baduka duka. Kino kimu Uganda president weyagala okukisojja ko muvayo. Nakola bizido ne kijja kutuka terisha wana nkomerero. Kino kintu kyatandika mu ngeri yamwe kubanga ne bitunde bilala bya Uganda bilina amataka. Niye chamwe kyakiseleti nze nnyo. Nze nali sirabangako abantu abazikula abafungo bukaddo bwakula butuddawo ku malalo babukasusebwe. Naye Buganda culture ne Buganda nga kingdom. Simanyi gye bagenda kudda bintu bino. Simanyi. Simanyi biranga ki. Fe byatusukirira ko era tunula butunuzi. Tuulira nti mataka n'ebino byatandika byabasukirirako. Mataka gali gati yaga. Mchacha kabali byabasukirirako. Anti waliwe ekintu kyolaba. Sikategedde. Waliwe ekintu kyolaba. Nga nibwogeza ko kuvayo ng'omukulembeze. Ng'Obuganda buvayo. Nimutandika kubiteeka mu politics. Mulumiza abantu bamwe. Mukabize emizimu. Sifuwe tukabiza, abaina sente, mwe mukabiza. Mba, kubanga nze abaina sente, mwe mukabiza. Wacho gula wali ya malala. No, let me tell you, ebintu ewe mwogera tebiri iyo. Ani agula? Uliriza. Ani agula? Ani ina purchasing power? Uli muntu ye na agula. Wanu nagambe. Ani ya vuwaza? Chibuga Kampala ochiraba. Aba chizimba siwa kuziwa government. Baganda ba wanu. Babuloka wa mataka wa singa baganda ba wanu. Ati babuloka wa mataka wa guba bantu. Uli buloka wetaka ya gobo muntu. Mlekera okulaba ebintu kifula nenge mujja kwesindikiriza mwekanga mwerimba. Chacha kabala bani abaina sente. Anti sente buli muntu akola zilina. Tuwogere kwa bani abaina sente. Yogera bazilina tuli mumpeo wanu buli muntu atulaba. Yogera bazilina kubanga nze manyi nti abazimbye ekibuga bonna abaina factories za manyi mu Kampala. Bonna siba mulowooza. Government abakozi ba government bali mitwale meka. Nano musobyo. Kakati bonna bakola mu accounts. Bonaba ba paymaster, bonaba PSC, bonaba kubanga those are the places. Bonaba before for mulimu sente, bebazimbye byalo, bebagula byalo ebyo bamenyesha neggulo. Mulekera awo, abantu bamwe bali mu kutigomizibwa, abantu bamwe bali muli ku blackmailing nga muba mpewo za muzikati zitambula butambuzi. Zili mu kubunda. Zili mu buddu. Era mulinde enkungula. Naye mulekera awo kuloza nti ekifaananyi kye mu portraying, kye kifaananyi emizimu jamu kyegiraba emizimu jamu kyegiraba ekituufu. Okay, so enkulaakulana NRM nga ideology ekyegiraba etya kuba emirembe jo onzikirizisiza nzikiriza nti n'enkulaakulana by the way ntambuddeko actually nze I appreciate kiki munyonyola ensebweru nti wano mukulaakulanyizaawo myaka 35 bwe nkwate kubonengenda on South Africa nti tuzadde nnyo tukulaakulanyi owe South Africa yenyini ngali ku street ng'omuzungu yalina ettaka ng'omuzungu yalina obugagga kinkola bubi nga 70% baddugavu babonabona babundabunda nga 5 million bizibwe balina all the riches of South Africa kinkola bubi bwe mpulira abantu kati ngaba bagenyi benkugambye ne bagamba ffe tetulina ttaka so we don't have land. Itaka liona government ya liediza. Ne Kenya, sina wala nye Kenya. Kakati luwache ya gala kujoga president yoweli wangi. Na abantu ba Uganda, ne nkola yawe. E ya gali zizanyiwa na Uganda, nga wacha ino wana njini. Nga wacha uli lanti, yes.
So please, I mean, to byogere naye bano tubawe ekituufu kubanga ffe tutambudde tusobola comparing a notice. Tukulaakulanye. That's the fact. Kubanga enkulaakulana evudde wansi paka. Naye waliwo amawanga nga waliwo ng'olaba ebibuga byaka naye nga bw'ofulumako kilomita 5 mu byalo. Abantu very, very miserable. Eh, ni Nigeria wano nyinyinyi nayo kikambwe nyo. Kati naye osobola okuvuga n'otuuka mu kyalo mailo lunana, kilomita lunana, oba kinaana oba lunana, n'osanga y'amakanga gonna gonna nga matiriwona. Nga bonna tebakola mu gavumenti. Ne baba tebakola mu gavumenti kubanga abantu kugambye kino ekibuga Kampala kyonna abakizimbye tebakola mu gavumenti. Yes, yes, yes. So bwe tunaagenda mu maaso n'okulimbalimba abaana baffe n'eggwanga lyaffe nti abantu babba ne balyoka bakulaakulana. That's a bad mentality. Abantu bakola. Ne gavumenti nayo ekwate ku babbi ababba nabo bavunaanibwe. Naye tuleme kuteeka mu doctrine mu bantu baffe nti bw'okola mu gavumenti n'obba ogaggawala. Tuba tumanufacturinga ki mu bantu baffe. Emyaka 59 egya Uganda bukyanga ezaalibwa. NRM egabanyeeko emyaka 35. Nga kyesobola otunnyonnyola by'ebigambo ebya theory. Ffe ate tulina ebikolwa naye mwe. Nakumatiza, ndabayo nakumatiza. Kati okumatiza kuno nti aba bali mu kibuga be balina ebizimbe buli simanya balina ebizimbe bonna bannakampala okukumatiza kwenyini nyini. Naye mwe obuzibu bwa mulina kalondozi buli. Emyaka 35. Ngojeko gwafunye mu Museveni kuba kati gogama Museveni wange ulwafuse wo bana Uganda bala bobo bobo ogerechi munange nze funye chance okuja mu studio naye nawe je bali abaga muzeyi takubye simu nakugambaliwa ali kabowa kabowa takunyonyo dentu emirembe jimulete de byalina ne mbira jali nabo labanje bali fo kuja mu studio okchikirira bala tekigeza anti tuze wano kwefula kukogera byaffe buli kyetwogera waliwo agabanako. Yes, yes. Olaba kankubire mukulu kalondozi mulekerawo ekintu ekirowoozesa abantu nti waliwo tribe ezitutwa obugagga bw'eggwanga lino Uganda yafuuka musayi mutabule mawanga magati mawanga magati UN Africa eriwa tewakyali kulondola wano muganda mukiga mufumbira awunzikizigana awo kino kibategeeza ne kibayingira kale kiriwo ggwe bobo wasa nonya love yo wegwa tononya tribe yo wegwa era abantu bakikoze nga tetukibagambye nonya asobola okukuyimba erinnya tewali ne baba ato kuyimba love. Love, by the way, chintu chikwatagana n'ebibagatta. Asobola okulyogera obulungi. Kakati n'olwekyo nze ndowooza as long as tukyatambuza endowooza eryawo eryawo ffe twagala okuleka abantu baffe mu ddubi. Yes, yes. Tulina okumenga sure nti abantu baffe balaba gye balaga ate balabe bonna Uganda ekulaakulanye. Abagenyi bange abo nja kuba commentingako nnyo kuba bwe tuba tuleetayo nga kabogo ya ku dining. Batandika okuimagininga amenvu gaabwe bwegenkana. In fact, mpulira bagamba nti ly'envu lya Uganda. Bw'oleetayo ku kinyeebwa bulungi nga wekitadde mu ddoodo. Bakubuuza bino nga biyitabuse butabusi. Buli ky'oleeta ennyama baga iyo ennyama yamwe ng'ewooma. Kati sibiri lwaki mwe mwenyooma bannayuganda. Really why? Nze kigoye kinkuba wala. Ky'ova laba abaana abagezigezi be tuyita abayaaye. Katyo? Bo ekintu baakiraba dda. Ne bakiyoolawo. Ne bakiyoolawo. Ne bakozesa omukisa. Kakati mu kukiyoolawo, oli alabuse, omugezi ali eyo asomyeko, omugezi ali eyo yaplaningira eggwanga. Jesa okalika sayini okulaga nti please, kyusa endaba y'ebintu. Kyusa bannayuganda endaba yaabwe. Yogera ebintu ebizaamu bannayuganda amaanyi ebibaggula okutegeera. N'okugaziya ensalosalo tulekerawo okubeera ku mpewo nga twogera ebintu ebisuppressinga bannaffe kuba twagala kubafuula amadaala olaba ebiseera ebisinga abo by'obufuzi buli ku makya bayiyayo katono bayiyayo kapya banoonya engeri gye bamanuvalinga naye ng'omunnayuganda ye agenda ategeera nti nze nvunaanyizibwa ku ggwanga lyange nga tumaliza ensonga ya mefuga tulowooza nti abakola ne mukulu Museveni be bamuliddemu olukwe okulema okumatiza eggwanga lino nti we have the most smartest president around kubanga omukulembeze kirizo bagana mukulu Museveni nze nkikiriza nze nga nze ng'omuntu nti mukulembeze mugezi nnyo tosobola kukulembera wano myaka egyo gyonna wano mu Africa ng'okyalina ekitiibwa ng'ekyate ng'okola bulungi naye si mmwe mulemeddwa abamwetooloola b'oli womu abalala bo balya ssente kati gwe labayo tutudde wano naye tugenda vvawo nga bwe tuddewo kakati ekyo kyekizibu kyekitumalamu amaanyi nti nze bwe nva wano abantu balowooza ngenda kuddayo eka mirembe naye bwe tudde eka oli agamba nti kalondoozi naye ndowooza byayogera ali bulungi naye nga tali bulungi I think empeera egoberera abantu abakola yetali nnungi nze ne bwononkola otya okundulaginga mu kuweebwa nja kubeera nga nfightinga back nze nina okwewa nze sibirivingira mukumpa bw'oba ompadde facilitation okikoze kubanga nyina mpeereza naye sisobola kukifuula byengenda okutwala ku dining ewange kubanga njawala nkubule munnayuganda wano wandaba
ne wabafune mitwalo milioni emu mu Kampala muno emugasechi emyaka 35 akamiro kati alika chi che kibuzo chembuza akamiro emyaka egwanga telikulanga bantu egwanga likulampola mpola kubanga likuza bantu ne bavawo ne likuza omulembo omulala egwanga chintu chitambula bamu bali offloaded amala bali loaded tosobola kuloza nti egwanga lilingando oza yo Tukubuliza walibanga sindo uza ya fe Feche tumanyi chetusubira era chenkubira omulanga wakulembeza abalala bali yo nabonaba ine bitone tuyambe gwanga tusobola okwogera ebintu bizimba abannayuganda bana abantu abayingiza abantu abateka abantu obutwa mu ndaba tuberenga tukola omulimu munene okubajja mu mbeere kubanga naliyo kintu kijjala ekyokujjanja bamanyinze nakugambye nti abantu bangi balina eddalu naye bakola batambula banywa balya naye ng'eddalu likula Kacheta agokuwela nga tuya amba kubantua. Bata niso kutambula kaguda kabula. Na uliye chigambe chimuza. Chechikulu chechitweta mstudio. Otherwise nze vila lebiya wakulembeza wawela ni President Museveni. Buli muntu ina chamua Gaza. Buli amulio kumpi. Aina chirunji chamula bambu. Kali, ubampe kumasimu. Nga tufuna baku genda mchisinde. Echaba nafabali kwa position. Strategy na yu mpia. Kali, aliku simu. Hello. Wanji mkwano. Matutani. Kale mnafe. Ni wamala Henry. Yes, sebo. Nandiwa na magandiwa. Tata. Mwote na huku nsonga ye kisipo ni kumpani. Nangi ni mfamu kusemu. Kani kata na chefu. Kuna kumendooza ya. Yes, sebo. Tuju kila wa nongo mkuu hili amini achari huo. Kwa magi ya yamba po kumseo ni kumaru kikuwayo. Ilani wazo mchimu kukwasewe Uganda busu. Na hii kengu za katingatuziza wenye njiza afi. Okay. Na wakuru wa kubayi. Teka manjwawa wogu zimomee sayi nende na nafye tuwa ya mwa kubayi gano zilaba seku kuto omu isi kwenye. Yes. Netukika hivyo ya sakunye ingatu yonde kuyamba kuu. Geta hako mebande jeri. Abantua wa zikira. Okay. Inbote nechiyara. Abantuka wako Dubai na kiyara kumire. Kisuri ya magama nchukuro kupayo ezonga yinfuga nini kumu. Federal City. Okay. Kubanga amawanga elake zako kwa wani gati matiwa. Yes. Na yake wano mkiana chaka wale ni wane. Somba ya kusele tujo kukena ko. Bali nga veki kemi tima. Baruma. Kwa wani gati matiwa nani kubanga tifundi vino vina franje za maji. Kali. Kumi lezi na mnyolo, paramoja, ampone. Nga vina baka wana singa izami na kuwe kose. Kali. Wane wani nabu singa bati matongu disi kito kutole nyo. Mumarungwa. Ichi wani tuwani genze yo kwa tisipo. Okuba kubi kuhiga yo. Ok. So, suma na imanae niya zanyo. Ok. Imanae wa chesio kumwewa nyewa. Kale mkulu wambale maganji wepa lenyo neye afundi kide na nsonge ya fedu. Nti baruma nye bata wanya. Bumbu wabaji ugira kuhu. Elabu liwe tuwe tuloza nga tudamu. Chovola ba. Tulikira ukwe tolola. Umanize. Kale, bampe kuhuyo. Uyo, ayise uku mpaka tuino kumutuwala. Katumutuwali. Halo. Halo mnafe. Halo. Okay. Bamumpe sebalu. Wanji munangi. Halo. Yesebu. Wanji. Kankuleke mkulu munange sikulira bulungi nenga nandagadde okugabanako naawe oboli awe ensonga yo ibadde ya muzinzi sijiwulidde bulungi bampeyo omulala ngombabiri tutuuke ku nsonga ezisigalidde mu mazima gana agolwaleero star hello okay bwe tusiriikiriramu ko tuba tulina okweyongera programu ebyekyali waggulu omwami ayogedde nakugamba nti Fedra Kakati olaba nze njagala nnyo tumanye buli lwe musoma oba lwe muwulira ebigambo by'engero gw'engero egezaako okunoonyereza egezaako kwetoloolera ku ki twetoloolera ku bye tuwulira ku bye twamanyako naye ngate tetukyasobola kubiddako kiringa omuntu ku ti ku myaka gyange nayagalanga nnyo okwambala engatto empanvu naye kati bwe njambala sisobola kutambula tusigadde zitunuulira kati waliwo ebintu byolina okumanya nti wasigala kubitunuulira tebikyasobola ku nsi wezira ensi bweraga kati luyala okuyimirira kulunga nti wagala federo tokyasobola kugoba mukazi ku nkoko tewakyasoboka kale halo
Hello? Agati ya wali chizibu hawe, wali tabu. Hawe wali tabu. Nti ya wakubia wapia tuwa na banji. Kakati ya hawe wameda tabu hawe. Hawe wali tabu. Okukuba newe uliriza. Newe tandi kukubala. Fetuba tukuulira. Itamu kuhisi tuogere mkwano. Mchundu choli mwecha Uganda. Mfakitu mwami yangambi. Gulutungeza kukuwa masimu gabeda bizi. Itawao tuogere. Itawao tuogere. Katuogere yuko na babiri bokakale. Ndiyo ke ntebi lozo bigende wa mchala chaka bari. Ok. Waluwa ise mkudu seba lutu ogere. Wabatu na mfuna uruvanyima. Halo. Halo. Mkulida. Halo. Wanji muna. Kale muna. Ugambo tia mama. Yes. Hello. Akulira mchala goyogira kakule echi. Mchala Kale, ndizo ulite, edana abantu abansinka ne banga oliburungi, banga bandi burungi, lokuba ninanye omumbeja. Kati olaba kyetugeza kulwana kuba naffe, kuva mu ndoze eyo. Kati olaba endoza yabaletera n'okulonda omuvubuka wa opposition, omusazi w'ensawo. Hello. Kubanga balowooza nti bwe banakyusa ku ekyo. Eyisemu mukwano. Hello. Wanji muna. Kale wewe wale kutula wa. Yewa wale kusewu. Kale mkwano wewe wale kutula wa muna. Kijani cha kare mwena mshita niyasewu. Wali ya kuhulida. Yes. Kijani cha kare alamu ya nye duwaka jino. Kale. Mwagara nyu mwagari ya jala kwanga mwenye wala wafele la kubwe nyao. Kale. Tukutukomao, Bobi Wine si mufere. Ekichigambo kichamu. Kale. Bobi Wine si... Mulekabe nene demba. Ate nechilala, leka nkubulie mkulu kambu. Ati zen kubiliza. Banna Uganda walaba. Baina chiba mani kuchota mani. Chovala wa kino kubawe dembe liyawe. Kakati. Nga nafe wetu ogera. Walu wa mkutu gwaka, jibabu ita TikTok. Mbili muntu ya editor. Ibu mtu edita kati wa dembo gende yu na yogere vya yogere. Na yenga watuogere. Baro nda basa. Wali waba manyi. Na bata manyi. Kati gorimu bata manyi. Kakati mbadenzi la muo no mwami wena mayumba. Kati olabe ndozeyo. Ekuletia nukulondo mkulembezo mfere. Ngoloza chakavala afunyemu. Na ye chakavala ono afunyemu. Tusobodde kulondola nfuna ye. Kuwa kati chakavala ono. Wali wadosoka na webuze mtunga bisatu. Na ye chakavala kula mofisi yani. Ntewali. Kubanga ababi waina kubanga babba wali sendi. Yes. Chakavala mbolaiza ani. Chakavala ina budget ichi. Nolio kote giranti ya wafunye mu. Kubanga si chalo. Di state house si chalo. Kakati ugena mchale echo no wako kwa sima yoka mboro dino jirachi. Kati ya tine chilala. Na ye wanda wanange. Tulina abantu hawa kubiyare wafeyo. Ina mayumba. Aba kwaze ni wakula kula na. Atenga tiba kwaze mu government. Muwe gombe ko. Na aba singa bali mifomo sekita bali mubutale. Muwe gombe ko. Aba ntuweza liwa nebitone munenga wakozi dala. Nomu kisa na kutu mwagiru. Nomu kisa. Atene chilala umuntu mkozi nga mmalirivu. Ila ngabo chiri nti wakole nyofuna. Nolecho mulekera wakubela mdoze yobambi. Ndoze ya teja gana mguntu kugaga wala. Wakole nyongo likuwa mkisa ufuna. Atengo li mmalirivu. Kati atengo bobero labo. Oli hakoze nyo, babi nyo, wakoze echi. Obwongo buwe mmele nchamu. Kwa nawe tomuwebu zeko na kulagawe yaba. Okay. Ati nawe, tuoyogere buwoto nofu na wote mele kubo. Biri gumu. Chari wade chirunji no mwese mbeleza buunji. Biri gumu. Twine kisinde chari former agenda. Nechizale chivina cha FDC. Netubane 4GC, netubane people power. Uluwalili wazali duwa akabonda akapia. Akabonda akapia kanovesi je ye engineer. Ile ye conductor. Kakati chiringa wola. Chigwera wa. Azukuza. Azukuza kati. Oyo muzukulu ali mu message. Wa okukula go okukula ngaffe katulaba. Twalina abaana katulina abazukulu tusubira n'abazukulu okuzaala. Oyo nga tetukuze. Kati ne message mu politics yabera mu ye. Yazaala omwana
gubaita FDC. Natio? Kati omwana azadde. Nebo naba zaalira muye. Natio? Era musayi gwe. Era lunyiriri lwe. Kiki otegeeza? Ntegeeza nti politics we ye najava nakoma. Kiki mu? Yetololera ku ye. Era ky'ova olaba takisuka ku ye. Yetololera ku ye. Ku ye. Bw'aba takirimu kifu. Kifu. Era akirwana. Aha. Kakati nno azeemu naga nti kakati oba nakireetera mu mwana luli kati kankireetere mu muzzukulu mannya gokka ge gatuuka naye omuntu asigala y'omu ekiraba wabula atenze kyendowoozezza nti bwe baba baagala enkyukakyuka baali badde ate baleko n'omwana naabanga ekintu bongera kuwagira kino naye baneetemamu ali kati muzeeyi tabongedde engwala. Tabongedde engwala. Yabongera. Muzeeyi abasobola. Kuba kati n'abalala bajaga kati kwegamba ky'ova olaba nze nalowooza anti omusajja atayagala kulwala pressure awasa abakazi babiri. Otyo? Bw'agenda eri ng'alaba ono tajja ng'adda eri kakati ng'aleetawo competition. Ye nga basigala buli muntu ategeka ajja wange kamwetegekere wange kwegamba nadda mu kifo kiri kyayina okubeera. By the way, abaami okuwasa abakazi ababiri abatakikola kubanga mwenzi abakikola kubanga nnoonya mirembe. Gwe lwaki tomuwa mirembe gimala butawanka wanka? Kati na bino we birimu. Waliwo abatanyumiddwa statement yeyo. Munnange nkyogedde kubanga waliwo ekigendo kuyamba. Gwe omukyala omwami w'okusobola okugenda ebweru. Lwaki toziba miwatu? Faamu twakawasa olina fitina gy'otusiikulira. Anti tewali buzibu kasita bweba fitina nga bwatyo bwali era oli ku ttabu y'amaanyi. Bw'aba omuntu ajja fitina ku bigambo byange nakusuza ku nninga era oli otudde ku bbomu. So kakati kye tugamba kikino anti omukulembeze yenna gy'ava n'akoma. Bwaba ddala ayagaliza bannayuganda ng'ate era wa opposition. Yali baddaga ntufunyeyo w'amaanyi kago tuba tukola ki? Tuba tuwagira kasita kigendererwa kujjawo gavumenti. Naye kati ate naye akulaze ti mukazi wakubiri tajja kwagala oli afumbe mu opposition naye kajafumbe. Kati opposition mufumbe. Kyekiriwo? Kyekiriwo. Era balwanirira kifo kya opposition. Kubanga singa balwanirira ekifo ky'obukulembeze baali badde beegatta. Ttiimu eno lwaki tekolagana na Kyagulanyi? Kyekibaawula, kyekibagaana okutambulira mu kibiina ekimu? Bo kigendererwa kyabwe kati lwaki bakiwa Kyagulanyi? Bannayuganda batulunda ng'ente. Kati olwagala ekirala ky'oli kyonna oli abakitwala. Opposition ya Uganda kyekigwe mu ndaba y'ebintu. Nze ndaba bintu bya mirimu. Bya nfuna. Ye opposition ya Uganda? Yes. Mirimu. Ate ekibiina ekiri mu bukulembeze? Ate kati bo bakulembeze. Kyekiteerawo bana emirimu? Andi kati ekibiina ekiri mu bukulembeze kyo kiri mu bukulembeze. Kyajja kiyina ideology y'okukulembera. Missioni yali ya kukulembera ggwanga. Bano bo bali mu missioni yakuweza namba mu paalamenti ya opposition kati Bobi ampisaako atya abantu bangi ate nga nze mbadde nkulembera mu opposition kanneenyige onwanyise Bobi netalwanyisa. Kunoonya relevance. Kyannoonya talwanyisa movement era ffe twamwaniriza ekyo bakiyita kinnyo. Kinnyo. Abakula kinnyo? Ekinnyo ekyo twagala kibeewo. Kale kubanga ebiseera banaabira nga basika omugwa naffe tujja kuba tussa. Kale kanfuneeko ku masimu kanzikiriza eddakiika esigalidde twogere nammwe. Ndaba nsigaza eddakiika ntono nnyo eddakiika nga 3 nzikozese njogereko nammwe mubeeko kye muteesa. Ensonga zibadde nnyingi twogera ku opposition okurivampinga oba okweddaabulula ne balowoozayo ku kipya. Besigye ono is a presidential candidate to me ayogera akyali w'amaanyi. Yadde nga abe NRM buli watajja nga bamunafuya. Yafuuka dda president mu ndowooza. Ekyokubeera president kiri mu musaayi gwe. N'ekya independence tukyogeddeko ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga tetubigenda kunyola ensonga nti we know the mission. Mission ya NRM yo weri. Kigambo kyo weri. To stay in power. Bino ebisigadde byakuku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 b
mazzi kwenyereza mbuyi ateka kibambi tubadde favored nnyo kati ndabira dane 2026 tugenda kudda mtu chikuru kale yitamuko tuulire mukwano hello hello tukoze simu eyo musamu mukaga tane mwemu nyaziro nya tuogereko namwe tuulire ebirozo bya mwe sife abazo kuogera fe call wa lero twagala nokulira kubye mu lowoza kubigena maso oboli yao tuongere okukubaganya ebirowoozo ku nsi yaffe Uganda kubanga etumala ffenna obuyinza mu kyabuli mu paka myaka ameka nze ndawo omuntu omugezi akyali wano
Kubanga it's still a virgin place. Mugamba ignorance mungi atomanyi obutamanya bwo gemagoba gange. Akawala kachali kalunji. Ndendaba obutamanya bwa bantu bungi gemagoba ga mugechibina cha NRM. Kubanga ije basengeje ebintu babita baloza bali kulyato kugamba kibiyaga jatwale lyato jebagenda. Jatwale tebayisa magazine lyato lwachi yuga katutabenga tu simba makande lyato linywele kumazire megena galitu iwene lutiweli. Bo bali kulyato bali batwalawa jebalaga bali bayiwa munupu ngabayika. Kati katubalinda abiri mukaga bayinzo kulaba nge kyabesije kyekigenda okududuma obulungi okubayingiza mu parliament. Ate babukire mu kyapapi wayine badde mu kino. Eyembere baddewo nnyo. Besi jasobola okuddamu na regaining a momentum. Yasobola bannayuganda munnange wasabazanyisa. Bannayuganda balinga kakati n'osalawo n'oganti olwaleero. Ntera okutwalayo sometimes ku weekend ne ntwalayo kidongo eyo wange. Ngamba abakyala yonna tukyakalemu. Tukyakalemu. Naye basigenderera nti bakyakalemu. Naye babeerabire ku at least ba paving off. Batunulira obulamu nabo beyagale. So kati ebintu ebimu mu byobufuzi. Bikwewuunyisa. Tuyinza okuba nga tuli awo nga kigenda kunyumira wa Besigye. Kati ab'opposition abaagala okulinnyira nga balinnyira Besigye. Owe Zambia yeesimbyewo emirundi mukaaga. Kugwo omulala najja n'akwata enkasi y'obukulembeze n'awangula. Besigye naye ayinza okufuuka mezaya. Besigye ayinza obutafuuka kubanga amawanga tegafaanana history zaago. Kituufu. Besigye yasooka mu magye. Waliwo nakedness gye bamumanyimu. Bwerere. Kati abantu balaba bulabe mulaba bulabi. Kubanga ate ne opposition nnungi. Mu biseera bya campaign bwe mutaba na opposition is strong. Abantu tetufuna kasente. Mu campaign bwe tuba ne opposition is strong akasente kabaawo. Wabaawo ebbugumu. Kituufu. Kituufu. Ye tumanyi nti asesaamu awo ebbugumu ne libaawo. Yivugene mobilizing. Abadde n'ekizibu oluusi tomanya naye n'abantu. Nga tumaliriza. Wali kino kye neewuunya ku NRM. Eba ne basajja baayo ne bajabulira naye teyanika bwerere bwabwe. In fact emirundi mingi gavumenti yonna yandibadde evangayo. Nga gavumenti ezimu twala bo wanene Tanzania Balaga obwerere bwe yali yeesimbye ku Magufuli ne Kenya nawa. Naye muneye Uganda omuntu wasala eddiiro. Kati Uganda kankubuli. Bamuleka n'ajja n'ayuuya. Uganda kyayo. Bakesi baki. Ebintu bingi ebirungi ebikoledda gavumenti yayo. Tokola ensobi katumalirize. Tumalirize. Tumaliriza kakati ndoza ayo tunawo tukomye tugenda kutandikira awo. Okay, kale. Twagala kubebaza mwenna ababadde batugoberera. Program ebadde simbi naye akadde ke katira okutulemesa ne tukoma mu kkubo. Naye nga tubasabira nti weekend eno Monday netandise. Mukole n'amaanyi mujjemu bino ebyo mulowooza gundi agaggawadde gundi tewali gwe waleeta ku nsi n'abagenda ku mwezi baazaalibwa. Okay. Gwe vaayo kole ekyakuleeta. Tambuze kiroto kyo nawe ojja kufuuka kyoyagala obeere. Abantu b'ennamayimba abakyala bange ab'ekibiina kyange mbaagala nnyo mbatumidde chairperson mukyala balege nkutumidde n'abalala bonna bisobodde ku mentioning amannya mbaagala nnyo tulabagane ku lwokubiri mukama abawo omukisa. Katubasiibule musule bulungi mawulire ag'enkizo ge gaddako Jethro Kasaiji ne Tony Ssennabulya. Ebisinga birabwako bino bireesewo enkulaakulana ey'omuggundu bikyusizza embeera y'abannansi biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo. Gw'okoze otya okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana tuyengeko mu puloguraamu amazima buli lwa Sande ku ssaawa 2 ezakawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba tooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno. Programa mazima buli wa Sunday ku Star TV nze Kalonduzi n'omukyala Jule.
kusatu ku Star TV mwenyenye gwanga njagalo kuwaniriza ko mulonja atulaba obalo kweferiza nga yakadde obudde webuti no bango te ku Star TV mu diro lyo oba ku Facebook no bango sobola kutwegattako nga tukutegeeza ebyo ebibadde gyotabadde amanya ze Jethro Kasaiji nyongero kuwaniriza bingi byenkuletedde bingendo kubanga ate nkutuusa ko ntandikidde mitiana abakugu abateekera teekera ebibuga saako ne ze munisipaali okubiriziddwa okulaba nga babeera ne pulaani z'ebitundu byakulembera wamu n'okuziteeka mu nkola bwaba nga baakutumbula omugundo gw'enkulaankulana ogulabwako mu bitundu eby'eggwanga ebitali bimu mu kiseera kino. Bino bibadde mu kubangulwa okw'abakugu abakulembera munisipaali y'Emityana nga kuno kutegekeddwa minisitule y'ebyettaka, amayumba saako n'enkulaankulana ey'ebibuga. Minisitule y'ebyettaka, amayumba so n'enkulaakulana y'ebibuga erina omusomo gwetegekedde abakugu so n'abakwatibwako ensonga mu munisipaali y'Emityana. Enkozesa y'ettaka yonna eidha mu bibuga oba mu byalo eteekeddwa okulungamizibwa obukiiko obuteekerateekera ebibuga ebyo. Omusomo guno gwetabiddwamu bayinginiya, batawuni kiraaka, bannabyabufuzi so n'abateekerateekera munisipaali bayite ba planners. Mu kuteekateeka kuno tugenda kulaba, tugenda kuddamu okuteekerateekera ekibuga kye ki, kitegeeza ki. Tugenda kulaba ebigendererwa by'okuteekerateekera ekibuga, tugenda kulaba ministry y'okola mulimu ki. Okubangula kuno kuyindidde mu munisipaali y'Emityana kwetabiddwako minisita w'ebyettaka, amayumba so n'enkulaakulana y'ebibuga Judith Nabakooba. Abantu baffe oluusi babonaabona olwa pulaani n'asalawo abidoginge akole ekitaliiwo olw'okuba kibadde too expensive and hectic nga tukolagana ne physical planning wamu ne national housing. Twagala tubere ne plans ezo tuyinza zisoba ku district oba ku municipality. Plans ezenja ulongo omuntu bwajja aleta damu kubona abona atunulira kwezo naberanga asasulayo katono okusinga okumuzza mu kuba plani oba oli awo jalowooza. Omusomo guno gubadde ogw'olunaku olumu gwesigamizza ku kubanga ekibuga Mityana kyebadde kisigalidde nnyo emabega mu by'enkulaakulana so ne mu by'enteekateeka era ng'abagwe